Esibiri. Alright, basore banyamu beba zoku wele anga kwe muliku mkutu Delta TV ku social media. Ku Twitter, Facebook, sakone YouTube, Delta TV Uganda, ku Google Play Store, so gena no downloading a YoTV channels app. Osoro gomela programs on na, of course, ze tukola wano. Tuchila kuwa touch monsonga, nga omako, of course, wegutambude, but the big news actually, there were the big headlines. Weekend, of course, President Museveni okuvayo na kwa reshuffle mu cabinet. Chibadde chirudde kuva 2016 wadde mukalu mu kisanja kina deta kola nchuka chuka kola na wenda gano inawa inawa jo tandikiro ya bana Uganda so ya kola na wenda gano usajja we nare mu yuwa ya galida wa ulira tikati wanolesha ko yeta gesera nga usajja we nare mu nesa usajja we nare mu ndio chokwe mu nika kwa kola na wenda gano security jaku yuwa arabira nti kati wanoleta gesa we nchuka chuka ile chuka chuka nga Bishop Samuel acha akolera ministry ya ICT simanyi okolera obo okolana and national guidance okolera oba okola na ministry okola yo bonna abali ababadde bajikulira babafumudde wenjagala sokotanikire na ki ministry ye bali tapafuminga abantu babafumudde Frank Tumwebaze aida nanta ba no tukolebwe tuti bali tapafuminga tukolebwe tuti omanya ekizibu ekiriwo muna Uganda omuvugo omutwalanga woyagala basebo ne banyabo tebanaba kufumula ko minister nomu wabula bakoze enchuka chuka Njagala iyo jokolera Frank Tumwebaze tebamufumudde baba kutekunka bakoze nga ministro tebajitege bakoze kiringa gwe beta kabintu byakulwana lana bwebi kiringa gwe banakuja ku program wewe ne bakutaka ku program na kato baba kufumudde ku program baba kufumudde ku delta no obo chali muweleza ne bakoze emwe enchuka chuka okay ne ba oli ne bamutekeri then kugama Ministries, imperezi gende masi ya bana Uganda. Sawa wade wa performing ya bulunji wachiti baba le say. Ministry yo jolim. No, most definitely kan kubuli. Wabeda wetagisa obukugu obwo omuntu e walala. Okay? Wabeda ukatira nchimanyi Honorable Frank Atumwebaze. By the way, akoze omuli munene nyo. Mu ministry ya ICT. Bebili wabi akoze vili ya bana Uganda. Because, first of all, Buchangaru wangura mindi. Eno ye sose Uganda gwegu sose kubwela ni ICT Expo. Ewa dewe nakawa. Oru alero. And the president has been there. He has launched it. Nti Expo yo gwegu sose. Ewa dewe kuruani. Bwana uwa dewe ongowe. Na draft size. Okay. Kulaba nti a supporting by innovators. Mwa ICT. Okulaba nti sekita kati ya health wabirawo applications wabirawo bagalo kukozesa oluusi tebazimanyi atenga waliwo abakugu abakola applications ezo so there has been a big showcasing of technology in all sectors waliwo technology yetaga mu byobulimi katugeze nga obokuwandisa abalimi obaki ebifanagana Olaba olwalero ibana honorable akuzanyo olaba olwale nze gwe gunsokedde olwalero okugenda ku mutimbagano nenkebera oba mu national register oba muindi echo okisobola kikolera ku line so chingoza bulo nti you know okubolya ja agezeza ko nyo kulaba nti ebitongole bya government ne agencies they appreciate the e-government Katingeyo a registration online my UG internet ya bwerere mu town no one waliwo my UG mbadde mu parking mjeko tasobola kubera mu studio mwentu de mu kizimbe rachi te no takati mu kibajiteka mu kizimbe kuganyura ba mu kizimbe mbadde manyi na kuata Kampala yina Kampala yonna zibera hotspots okay so kati mu parking nze we mbadde nsafi nga mu kizimbe teri nyayo kakati mu nechime muchi kati mu mulimba na Uganda ba meka biri abadi mu no basobola ku affordinga internet abali muno basobola ni abantu abali wali wabweru teba abamu teba sobola tenga omutimbagano bagwetaga so ageza okulaba nti internet is at least free for all okay ne ku ministro ko nyinyi waliwo kitwanise ICT lounge waliwo ICT lounge ya bana Uganda ya bwerere ogenda no safi nga nokole bi tiragenda ku chajinga tiragenda kukola chi yes okay so ezo gundi as a program zingezo ya sadde at least no rwalero nti Tui kumutimbagano, osobola okugendako, no postingako kwegamba
chowuliza tuli mmativu programu za government ezimu zemutaina budde na dalagwe programu za government zotagala kuogerako feche tukola tuzitekayo ku mutimbagano Facebook Twitter okay Government Citizen Interaction Center nogenda atene simu ye weri ya werere katugeze tofunye empereza atenge empereza ino jifuna gokuba bukube simu fenga tulondola ensonge iyo ozarachi president yandi kyusiza omuntu abadakola obulungi na mutwala ewalala kiba kitegeeza ewala waba mutute yetagisaawo akolo mulimu gwe gumu abadakola ino okay sikuwa kwa alabenti empereza ja mutute eri nayo eganyura banna Uganda kuba I personally nze ministry jiba mututemu mbadde nine kizibu nayo na dala ku sente za bavuka ya gender labor and social affairs mbadde nine kizibu nayo adala ku sente za bavuka ata abantu abobola we bantu basingide dala okubera abazibu ennyo most especially ngo oyagala accountability okay to give it to Ugandans because at some point you tetuina kuwana bwanyi buli chintu this is government money sent ya baziteekawo kuganyula bavubuka sente ziliwo I mean okay wezili ne bota fetu bote tutamu nogenda ku radio oba ku TV abantu ne bakuba musimu nogamba na ye chija kitoku bantu mutemufunanga said and what is the problem ndoze tusindikeyo afane na kalemana okay andi kakati awe mbadenzi jao kakati awamu ne bakugamba anti okay bwe tugenda yo bakabagenda kuwa katugezo 7 million group yo 7 million 5 ate ne batugamba bagenda kutuwa ko bili chokate bagala tu signing million 5 ogamba no this is so kati agenzo kuberanga cleaning the mess yes aha cleaning mess akati what was sent grant eya abantu abaliko obulemu ku mubiri ezo sebo mbusimanya baziteka mu pool what is pool pool byebichi how can you what is sent ezaba to baliko bulemu ku mubiri kuba nabo baina emirimu jya okukola why would you put their money in a pool for what okay banji tuze tubarabanga baka yes for what kati you tell me now so lokola research hiyo how many disabled people have benefited from that grant ngo kwata ku disabled people true like bavana yo mulundi ndoza it was 2017 naba 2018 2017 ndoza ndane bavana ne bekalaka sanabo ngabaga like but disabled people there are songa ye mujengera ka yes true okay nako gera no abuza you know mbusendeza zili mu and you know the former PS mwami bigirimana was very comfortable with that were very comfortable with that olokuwa ye ali mumwe bawa sente nemuta kugama so you don't dig the you know muleme you know kutakula wasi wanjalaze kujayo buchafu abadazi wabana maulire bana abamumwe abamumunangako ensonga ya kofirako ichicho kiraga kofirakano nakafunye ne programu eno wesibiri erwanyisa obuli bwe wano wetugenda okujja ensonga ya mukama wa omujja Judith nabako simanyi kibuzo kye niza kuza ne kankomawo mukama wa omujja kati Judith nabako actually teyetaga kibuzo edo kati bado genda kubuza ki teyetaga kibuzo wabula fena tukimanyike ekintu kimu first of all abadde ko omwogezi wa police so ndoza empereza ye wajiraba si taba mchana abamu abogezi ba police ba ine chifana ekiri tinted nti kugamba ekiri tinted ebisele bisinga mu mwagalo bati ntinga buli mwogezi wa police abakuwa amasimo jja kuba uli no but ministry evade performing agwe jo gamba baje semu yali ayogerera police what do you expect yes but she's a honorable member of parliament yes a honorable member of parliament who has been silent no who has not been silent omupimira kuchi She has been silent. Omupimira kuchi ntaba silent. Simula ku flow parliament. Gochoro songa. Chogamba abamulonda. Abamulonda. Bamulonda kugena mu parliament kusirika. Bamulonda kubera kyabade takola. See, this is a problem. This is a problem. Someone who has been silent ngata representing abantu. That's my field. Yes, that's your field. Thank you very much. In fact, yema ngenda ngamba o ino opinion zo tuziteka ku bantu. Chechili ku ground. Yes, wageta. Recently agenda ndoza yabawa abantu beyatwa ina ambulance na chi. No, the government no, the government bwa ambulance. Yagenda okuteka yecho choita bwa ambulance. Zaliyo.
Bwabaya kola contribution, no, bwabaya kola contribution ye. Na waya ambulance, na kambuita bwa ambulance. Bishop, for how many years? No, but... Abajuki debili kumina muenda. No, but really, wata abajuki debili kumina muenda. When we again that you where ya back around, of course, omako go kusoka guvela gwa kola assessment. Okay. Omako go kubiri kudamu. Omako go kubiri kubasakira. Okay. Omako go kubiri kubera kubasakira bananga. Abantu bange beta agamanza. Abantu bange. Chitwala mwaka mwaka. You think wobyogera babikolebwa ozise obise gena mu restaurant kugula chips and chicken mpane nebakuwa. So some of these things take time. Okay. But eventually like na manyi ko chimuntu honorable mchara mukozi ate mukazi mukakamu so you can't atauliza from to mwebaze tunabakoa you comfortable minister gena kongera kutambo. First of all, the fountain of honor who happens to be present here with Kaguta Museveni, the chief mobilizer of this country, has never made an error of appointing a minister. That is out. No, he has never. Takoranga konsobi nti onamwadde na appointments of a minister nga sigenderedde tekiri yo. Wera bidde mfunda zaze anenya ba minister bo butakola ngalina tafu nyo. Yes, kakati kansoke nkubuze. Buzi tibi kye kiri yao. Kugamba talina bana nyako kugamba bo obayise chikubanga ndaba ne computer nazo olumuzi waba. Gula cholo wazanti baina kubeda so perfect. Itegeza bamala e banga okay. Dine nyongu. Aba ninyo nyo, azaba ninyo, aba pini nganyo. Tiba minister tebakola. Bara disi bani tebakola. Aba checking, aba jukiza, aba checking. You know, they need to be checked at some point. Ne wabeda obu nafu nafu, you know. In some areas oga, ne gundirongo osa amukao. What's your general perspective kubamu haba pia avaze, sija yesikuno kula yobala haba pia, your general perspective, cabinet yun. I know, nina kukiriza kwa manye nyonti na dalaba na haba pia, haba deva ina obwele za haba de bakula, mugwanga, umutari mumu, ni kugama ndoza zanti, ndoza nginti, President Museveni, yagenze okulaba nti ateba jakusobola okwe yongero kuwele za sengaba teka, mubifebyo okusinzira kuyo badde bakola no akubadde nti bote babadde nyo mu mawulire nyo nebo in the background babadde bakola so tuba mbaina mwe subi nze nganze okay. Mbaina mwe subi nti nadala ministries je babatadde bajja kusobola okolera dala obulungi nokusinga babadde bakola emirimu egitali jimu okuteke tafali ku nkula kula yegwanga abantu abambaze bagamba nti cabinet wa mshafeno jiyale sabalala biyale same mwimu biyawade ebifo just kuba appreciating a follow your it Frank Okirafayo Majez, Minister of Local Government ya leta chitese chidja wechusa constitution samateka. Do you think it's a merit versus okirafayorit cha takings over the reshuffle ukubela nga asima busimi no toinza kwesiga kwesigamia appointment ya Rafael Majez ku Olokubanti, he moved the motion to get a constitution, to have change in the constitution. Atogo na ugosi musango. Of course, our constitution is a working document, so nchoka, so zibazi ino kubeira o. Sile mwade chidaba? Honorable Rafael Majezi, musajia muyivu. Okay? Musajia tutunulene ange yo. Musajia muyivu, ate choko vidi. Honorable Rafael Majez musajja mukozi. Okay? And I next experience. Mukozi wa NRM wa mukozi wa Gwanga. No, musajja mukozi ngamo no gama anti omuntu mukozi. Hard working. Yes, he's hard working. And at the same time, Honorable Rafael Majez is a man who follows up on issues atafayo nyoku service delivery. Okay? Afayo nyoku for service delivery. So most definitely silaba nsonga lwachi to appointing muntu ngoyo. In fact it would have been very bad if it's not appointed. So gotuloza nti kino kya kusima busimi oloko ya leta ekitese ki sebo ekifo kyo kuba minister sebo si kirabo kya Christmas nti gundi twakuwadde again Merry Christmas. No, mukuru oino kubanga Bishop, tumanya tutya cause this is Christmas, of course, tuli mu season yeyo. Yes, anti kati ekitesoza ekitesoza kyaitira mu banga lini nane bacha chacha ne wakola appointment yo wa minister sebo
bakuwadde buvunaanyizibwa ogende oweereze munnayuganda okuba okulaba nti afuna services era wali gap ozanjuleyo mu cabinet ate balabe engeri kugaba bayinza okuyisaamu kyoba oleese okay so basically si kirabo nti baamuwadde kati sebo tukuwadde ekirabo nti it's not a gift they have given him an appointment to serve. So to you don't take it as a gift? No, I don't take it as a gift. There is no, that's all I could, it's not a gift. You people, you should do, omuntu bamuwa obuvunaanyizibwa okusinziira ku busobozi bw'aba alina. Okay, bako obuvunaanyizibwa okusinziira ku busobozi bw'aba alina. So it's not all about nti bali mu kwebaza. But that is really true. Tutunye kucha oli bwenguzi kati kye wayingiridde ku cabinet abapya abazze. Subira mu kubera nga yes cha corruption in any way or the other okwera nga basobola okubera nga balwanyisa obuli bwenguzi. First of all nebaza Lieutenant Colonel Edith Nakalema kuba nti leero obadde tubadde naye media luncheon interaction which is very good, by the way, which is very good. Chinsa nyusiza nyoku banti Delta TV, bade chikiridua, omuntu wali serious, enyo mtuka kubuli wenguzi. That was very good. So, nsubira anti media interaction eno, jetubade na yo, kwe gamba, ageza ko kulaba anti every sector is invited. I welcome it. Yes, is invited in the fight against corruption, such that we can have a corruption free Uganda. So mama webale nyo webale dala kuba nti olowoozeza ku media nobaita era kansubire nti these campaigns to better with more media visibility in fighting corruption. Very and good. More programs actually to fight against corruption. Tukwate ku media Edith Nakalema Afandi. Webali nyo webali dala. Do you think tino chechibade chila kinga? Okulaba anga corruption cause it's on record. Ilanja kuchogia siku gama anti wabanja ga kutatanya chifana nchidala. The IG's office. Ebade, the fact is, cause njoge langa mna mauli. Ebade la kinga that bit of the media. Sifuna nko, tuwete tufuna nko kade, as we had it, ne tutula ne IGG. On record. On record. Interaction again. Yes. Again. Yes. Yeah. Yeah. Now here comes the question. Do you think Chinuchichiba the part of ABA the missing or at this corruption? Arwany Sibwa or Wenguzuan Sibwa or was an immediate Genjiwa? Oba Equatiwa Wam or was the Chadechi Wuramunyo? Yes, very 100% true. But the Chibulamunyo. Kubanga, you see, whatever Kati. Omuntu kati nga gwabeera ku telefayina buli kanaku okay okuba nti tosembezebwa kumpi to sensitize you by the way you know they have to lobby you bakuteke kumeza munange nsonga eri bwetu nebwetu nero achite mutu yamba access of information yes access of information nekati bo bagana babeera kumutendera ogweno waguru in the elites only nebabula kugamba as if they were in the, with only a group of people by no fighting a corruption corruption so ngate by no kwengejinga bana Uganda bonna yes njya kuchogeka okay, okay. Bino byenjogera mazima sagara omuntu abitwale bo binti babadde abalala bali IG of course bade watunonya we batwetagira come cover story go then you understand go. Yes. Damo kunonya omuntu omukyaza kumpeo ne kitwala emyaka ne emyaka ekyo nakyo kibadde kikyama actually okay si kirungi of course anti era kivaamu ye wa media nga alipootinga ye obanga ayogera ekintu ye nga bw'aba alabye oba ye nga bw'aba alowooza olw'okuba nti nalina kidefending oba alina okugamba nti ekyo sitekiri bwe kityo nti talabise mu kujja so wabaddewo gap ya media interaction so I think ndowooza olaba nti President takula nsobi kulonda abantu okubateeka before kuweereza eggwanga kati nga bwe yalonda Lieutenant Colonel Edith Nakalema of course basically he knew nti alonze a very brilliant soldier and determined to fight this disease. Yes, kukwanya tugende mpola mpola. Ensonga eno y'okwengejinga the media, the media fraternity, okiraba wa in the fight against corruption. Okubeera nga atukwasa. Today we handle different issues. Where do you see the future of the fight against corruption? No, basically I see a very positive future if we stay at this pace
or even to double it. Mm. Do you get what I'm saying? Mm. If you said this person to double it, no kongera okusinkana. Yes, no kongera okusinkana. CTV, okay? CTV. Mm. If we can, we will to be maybe quarterly, or what the Babu Kiriza, or what would the Mwezi, or call evaluation to Manang. About to fail. Kuzi programu zembera kubagamba chi ya bafeje mutambulira abantu bagamba chi buchanga tandika campaign yenu kati embere yetia okay kugamba abagende wale nyo okay je musakira maulire wale nyo na kusinkana abantu abenja wale wale nyo so it brings closer and then maybe nacho chirongosa mu mpereza ne programming okusinzira kwebere so I mean afande ye muntu abadabula mu kintu kinene kwanzu kya president mwaka gwedde bwe yali alonda kano Edith Nakalema yagamba nti abadde wabulawo oko link yes okwatagana oko yes. Nti ye mukusoka nga tetunaddayo for another for a follow a follow up story yasoka tutegeza nti madde missing omuntu omukambwe nitusoka nti reporting anaweza kuwa yensonga bachi yalese amaje do you feel nti bino byatandise okukola enkyuka kyuka zino ye muntu omutufu adda missing mu fight oba mu lutalo luno yes most definitely nze kulwangu ye muntu abadde missing because okay. You see akachiko kai jiji siku government kabadde tekakola kabadde kakola yeah of course na yo rusi ugamba ogaresanga omanyi kwaliwo akakundi ka abantu ka akalooza terinya lozo naliteke wagundi no lyo kofuna kino ata akatojo tosobola kuata kuchange obo chitegira kata te afande taliki ebyo do you get me? I find Tariq here. Era botunulira. Ali moru nama jiruli. Yes, botunulira cases that are affronting. It's without fear, without favor. Era right to add to again. Agagame, tewali watakwati wako. Buli muntu wakwati wako. The issue of saying it gunta kwati wako, nze nkubile simu. Nze nkubile simu. Agame, mumu kubile simu. Walao batastu kidemu. Nata akati, abadima nafobela wu kugama. There is that issue of intimidation. Sometimes they could, lay back, and then sometimes maybe cases have been taking time, although they have been working and they have recovered some money. By the way, they have tried to recover some money and like at and time over 1 billion. Yes, over 1 billion. But at what about the wage? But the chibula wo nechoku to integrate Ugandans. Obugamadne corruption ni buvunanyizibwa wa fefena. It is our responsibility okulaba nti tulwanyisa obukenuzi tulwanyisa obulyake obuli mu ggwanga buno abantu abamu baabalowooza nti be balina okubeera obulungi abalala tebalina tewaliiwo munnayuganda yali akozeeko ndagaano ya bwavu tekiriiyo era pulogulaamu ezidizayiningibwa okulaba nti zijja gavumenti zedizayininze okujja abantu mbwavu ate abantu abamu ne baziremesa ne ziggwera mu bobokka ekyo kye twagala okujjawo by fenna tukwatire wamu okulaba nti tujjawo olumbe luno tugenda ko yes tugenda kubeera nga twetolawo katono tugenda kubanga tukoma mu kitundu ekisembayo kubeera nga tukwata naawe ku nsonga ejja kubeera nga tuwa eddoboozi lyo yes this is sitera kuba nnyo thoughts of course okubeera nga yes the media fraternity is now involved Lieutenant Colonel Edith Nakalema. Yes, we're to the wali mu office yenga tuina ensonga enzenja uze tuwa ya mungaba na moya wakwa shows no sako ne vidala kubera nga tumu ensonga za fed dozi ya feo kuli ulira tukubaganya vidozi yes kwa de kubaganya vidozi I think it's one of the strategies oba obukodyo oba de missing kugama ati go tule mu office or tule mu SEO linde bulinzi ku Twitter tukabalinga maulire it's not a good strategy engage us attention savant Colonel tukiene once ku ground. That's a battle we can fight together. So, kwetu tulemuka tuno tukome out of vow.